Kali, mbalamu sizako, mwebale nyoku wanga mtu gubirida, mwlimuti aje msizi ida. Agange nze wasu yomano, mwlimuti ya mwebale kubirida yu, batumide. Enaku sinu parlamenti, ina form, ebade kula. Amateka manji nyo, agayisi duwa mparlamenti, na dali no parlamenti jetu, enefuruma. Kana akasera akasembye yu, bafu yu kula mandiba isa amateka manji manji. Mateka manji, by the way, bilu zinyeji nye zisidua. Mateka manji nyoga furumie. Mladilano nga bamala kechisanya. Sima nye badeba gobachi. Obawari ne mission chikachi. Na yewa nikoze mitu mungu hangu nubdala nate. Nevigwa. Kale no, agamu kumateka kiba isi za. Teke ringu, teke nyo. Nenjaga tulishiari nyo kuwano. Baise teka ya sexual offenses. Eteke likuatagana kumitubi okwe gatano okwe gadanga. Manyi okwe gata kuno chuli kange chigambe chili simple. Na ensi imirido okwe gata. Mteke za akaboozi. Na seksi ya weza we ensi by the way. Simaba mbade mchimanyi. Pakanya agenda pakanye. Nomula agenda chiloze nga wachiloza batu. Seks ya agate ensi. So seksi nso ngankulu nyawa tuwazi ya konye sila. Para metese teke liyo, edipo na gani vya sexy. Binji, edipo kufuola sexy, bichi bichi. Bina vya ze, edipo kurepinga, bina bagenzi mongeda mungu kwa hilo. But, wenjaka tudiscussing emuko, wewari ensonga zaba neko, o wabana basambo kwensimbi. Omudenzo kubuza, ema, luwachi wakila nyo kukira kubana. Abana wanyo milo kukira kubi because of one reason, ejisonga chabion na, mba follow winze nyo ni manye mbeira zaabu nubula mbuba tamburiramu luachibe isabatu luachibe tunda luachibe likungudo luachaba mbabu wangali demote mbabu famu bachima muchi wachitekide adine chine lwa mbala ya buliku lret ya waguru nyo nyo batu betu unda mburi anga watu wetu mida kumasimu, watu wetu ya Facebook, wetu nda kuwhatsApp, wetu nda kuungudo. Mwela watu wetu na mbanyi mwaka mwaka banabai milida kustreet, ni embu gana wangi, watu wetu na mburi anga, ena kusino. Kati, awumuza gulinye, hata gulimu wanafi, awana mwaku wala. Kati kwewebu ze chibuzo, mwuno zarachi gulinye. One, anyway, ngasina agenda, mwani ndani solo kati. Parliament ya gamenti bono sangebwa ngogula malaya obanga wetunda ojja kusiba emyaka 15 mu nkomyo 15 years emyaka mingi mwana tusibye wikisibebe emyaka 15 ngo sibo mwana wabandi nokoya abanda agenze kubogula ne bawane songa zaabwe bose bawadde ekisoka kyabyo na government teka alisiza neri nakola. Echo chimu. Echo kubili mzoke mwebu zebi uzo. Luachi. Aba nabanubali kuhudo. Luachi obamala ya witi lide. Mwana tunosiba na batu. Abetunda batu batuno. Kubakulu abetunda. Aba nabasingo kwetunda aba wala. Bali wakati we miaka abidi. Abidi. Nasatu. Abidi kwa satu mweta na omuganda wangi. Echili mkubo wa mtochimanyi mwendo. Echo jemiaka. Abakazi abasinga we bafumbirwako ne banoba ne bafuka basingo mala gye myaka abalanga bayagala sente lenga tebazira bakuba yayana gye myaka njido kutabana milimu unemployment mwiti vivunyo mbala gye myaka gisoma ku school kwa pasi gye myaka jagala ebirungi chokola abetunda nnyo then ekile sema nabano okweyongera ngo vudde ku ebintu ya unemployment ekisoka kya byonna ezimu ku nsonga mu abakulu ze mutamanyi mu abafa mu government abana okwetunda obwa malaya omuze guno okulinya. One, kufude kubutaba na milimu. Ulea sidikili ya wati na atunula, nga yasoma chikosche, akaunti ingine bidabi musoma. Na yenga tewali mulimu kwa agenda kola. Na sidikili ya netunula kumundabili wa munga alabe bina kuwedidi, alabe beri cha alito telina guanyo. Ne wabata ina kwa wakaza wali kukua mbabi, zembalaba haba mbabi. Lewa luo na abarunji, waluwe mboku, zora wanga mareji matiri yunga mbutufu nunga. Kano mkazi ya ndiwa ndiwa kanga afumba. Hali wano, haimba ya tano. Na ye chile techo, emili mtewali,
abali mu offices baganya zifuruma abagaba bagabirako bana bawe baganda babe na family zaabwe abalala ekireso kubanga emirimu gibuze basaba experience dene kina abana basoma bangi ekirala emirimu egiriwo mitono economy generally mbi kati abantu baina mirimu ekyo kiresa abantu okwetu liba dali natula mbwati ayagala akaziko ayagala okulya ayagala karenti ngagamba kangende kukuba nguyimbe buli lunaku wagenda kukuba asobola okuda n'emitwalo gye ekitonde gyeki ebiri be basajja be bana gye basinga otunda olayisi batunda 15 ng'okugula 5 za loji kati abasajja aba bayitamu kalumbalira basajja be nga 8 kati dene awasigali gye batunda y'omutwalo omutwalo bana gaine mitwalo ena okwo kitegete kati okufuna emitwalo ebiri tekibaka lubiriza nnyo inadde nga yeetunze kati asirika munagamba zenfe enjala nga ndabika bulungi nga agenda kukubo nga ayimirira bapangisa bulungi bwe babeeramu abamu no bapangisa era amaloji bwe basula obwekitegera abaana bano bapangisa loji era loji ezimu kati tebakyasulamu abantu ziramu oba nabeera bazipangisa nga gafuuka n'amaka nga abaladde ebbate neyebeereramu neyeekubira ekintu kye kati abo ngo batadde ku bbali bayiyabula mutu bajja kukuba ajja kuvaona omutwalo ogumu ekitundu ebiri agende yeebereremu ennaku emuggweko afune akazigo nga bwayiye obulamu nga bwalina n'ebirijja kakati ekyo nemukiteeka ku bbali ey'ensonga gye bawadde ya unemployment family violence abaana bangi bafumbiddwako naye emigo ne gisukka obungi obwavu mu famire mu gye bafumbiddwa n'ebirala n'agamba owaye kangende mu basingo naazirizo tinga kubeera malaya oyo n'omuteeka ali ku bbali abala abatono gibamize vices peer groupings ne bayingira kirindi abalala kwagala kulabirira bulamu bw'abaana baabwe obwo kitegeera abalina tebakyagala kukola baagala ebintu eby'okusoosi kuteeka obuleesi dakiika 5 buli lusambula ssente buli lwasambula ssente ziba ziyingira ndoza mbuulira abaana mumba mugezaako bajira ekifaananyi lwaki abaana bano bano omuze gw'obwamalaya gulinnye na lwaki gweyongedde oba kitegedde kati bwe tuba tuvudde awo ebintu bye mbagambyeko ensonga z'abakazi ezibadde okwetunda omudibo gususse mbadde ngwerabidde abavubuka tebakyagala kuwasa obasinga obulinga obwasingo ate mujjukidde abavubuka basapootinga kinene ku bakazi obeerawo kwabwe kati ekyo n'okireeso abakazi okweyongera okwetunda obwo kitegedde kati bwe tuba tuvudde awo ne tudda ku sayidi y'abasajja abasajja tebakyalina ssente zikwana abasinga obungi okutandika okupeerereza omuwala okumwogereza akasente n'akusaba ssente okuva lw'omukwanye okitegedde mpaka lw'omunnyuka oba okitegeera balandika okusaba ssente okwakonako olusooka mpeeza ekyemisana mpeeza ekyeggulo mpeeza ebizigo mpeeza ki basaba balinga mayembe abaana ab'obuwala abo bamulaba kati abavubuka be basaba nabo tebalina ssente kati abavubuka oli asiriikirira munagamba nze nkwa n'ekikazi buli wiiki kintaje ng'esatu oba etaano esatu etaano asirikamu n'atunuulira esatu gye we gigenda n'agamba kangende ku kkubo mitwalo gyange esatu be bakazi basatu oba okitegedde kati n'abeerawo nga amazzi ogamuluma nga inogera yeetaase oba okitegeera okugula bamalaya kiri kiipa okusinga okwana oba okitegeera okwana kuli expensive okusinga okugula bamalaya kati agamba owaye kangende nteeka ekiwaya kyange ngende neetaase enkomyo neebake bwe bakola bavubuka so abavubuka abandi agadde bana abaana ab'obuwala tebalina ssente zibakwana kuba olumukwano obwengide expenses ojalabirira gye ne bazadde be n'emikwano gye kati ekyo kiddusiza nnyo abavubuka mu ki okubakalubiriza nga babakwana olina kukwanira emyezi ebiri oganye omuwaako kati ekyo nakyo kitabudde abavubuka oyagamba myezi ebiri nkuliisa olidde asatu gange oba ana gange kati nhi ng'akwata ssente ze nga ziteekayo atulanko omutwalo omutwalo buli lunaku ng'agenda agulayo ekikazi ng'akyebagazza ngaddaka nga yeebaka kati ekyo nakyo bwe kiri kati gavumenti omuze guno ebimu ku bigusapootinze nti abasajja bagusapootinze nnyo and abasajja bagula abakazi nze nkubuulira si ba booda si ba bigere si ba yaaye si ba ki buli basajja mu buli kategori kabeerawo b'MP bemulaba baminisita bagula abakazi nga bw'okiwulira nnyo ekisukkiridde
Obo chitegede. Bagula wakaze chisukiride. Nyo. Ndiyo tewe chakowa. Obamala ya wafuka wangunyo. Buli kumitimba gano. Buli kumasimu. Buli very easy. Site says kuna bamalaya ya mpiti tifunyo. Zibrazele zibatunda mpiti tifunyo. Ebibu ono mwe kuma. Kati ogendo biga tagate bie vintu. Bisapoti nze nyo mulimu guno kuminya. Kana yote ba MP ba gamanti. Kasaba kuata ngogenze. Okutabala ogenze okujisa solo jiramuze. Kasaba kusanga yobo genze gula. Na atu una miaka kuminetano. Nebe dadiranga mungi na kusiba bantu mukowe. Kubanga. Temuko zebi intu bikendeza. Buwamala ya unakufao. Mungi na basi mbakowe. Evi atbala. Kubanga. Omuze guno jumbu mzee miyango kula. Babi kulia indozi. Babi kulia vyefwezi. Emyaka jela jemuma zeo. Temuso vede bigwa njisa. Kati so. Echocho mbalabula kumba tege zaba nangi. Mwenina bali yu. Awasambi gogo nsimbi. Zena walumeni dwada. Abagusamba. Na abagugula. Na walumeni dwada. Kubanga bagenda kukuwata. Mbuba kusumi ya kakuminita. Ngosangi dwa. Ngogula malaya. Kati awe tuli era mugenda kusiba bakomera mugajuze zimbagabye mutereze mbere abantu batambulira mutekeo support center ze support abana banabobwala baso abanji bonyumyako naba abana utandika okubawulira nti bategeera nnyo abana betunda bayira esiche balaba musiche bali no esiche balaba musiche bali ana abana banji bemula bemisana abakola muzakede ekiro betunda Panji nyo we mbanyi baitirifu. Emisana akula muka sarunike. Echo nagenda kubana ni yeia. Obo chitegira. Babe la kumasimu gawoko. Bawa night standi. Bawoka. You know. Bateka. Na basigateo. Na tupamanyi. Kati. Arena bakaza wakuru. Nyaka na muhitano betunda. Asatu munana. Baji udekungunda. Onane bikaze bikate betunda. Kati. Ngate mutade wombeda. Kuba abantu balaba baine bizibu binji nyo ebatola kukubo lakwate lya bawuliriza abakazi abetunda they have so many problems botandiko kuba nyumyako okunyumyako nabo kuli bakazi 10 abetunda watchlist kaba kazi musanvu bali yolo abutagane tebagala belayo abambo nyumyako naye akugamba ndi wono ndi mukweyi yamfuneka capital Omri mungu vemu. Evyembi olusu gane guba nyumira. Nara wanga utuwake na kubala kusawe mu. Okuveo kusawa tanu. Abamu ni tanu je. Naga makati nkole dati. Nakaja kwe service. Nga kunywa okula. Kunywa mumbuchi. Mumbuchi guna guba singo kunywa. Obusera. You know. Bakula amazi nevi lala. Ochiteke tipo muomia wanaba ulie. Kati problem wevuda unti. Abasinga obungi bagenda okulo bamalaya akugamba ndi mukweyiya abamu nonyaka capital ntandike we kyokola nonyaka sente ngende bweru owulira abamu nagamba nti munango omusajja yangoba sina mulimu nina okulabirira abaana mami na abalaya abasinga obungi beti ababetunda balina abaana balabirira bwokola follow up ya stories zaabwe balina families bavunaanyizibwa okitegeera olobe na nyumyanko nabo edda nga abambala leyo Kushenye wakulila Kampala. Nenga wasajja bamanye Kampala wakula muoteli. Ochitegede. Kumbi Kampala betunda. Mwana tuwa nabano kumanya zenabe uonya. Obado chimanyi jipatu kukichisena ne wako kwetunda. Nomine wakamu nange ndida zinuma. Sicha asura kwetunda. Ndiyo hain ndida ziva kuchi. Nagawa wamwe base kundi wa mko zenyo. Tacha asura kunachi. Muno. Ute nukbaluma. Ula sekso ya wakumu. Buli omuna jana amufunya. Omwana nagamba neze mpulira nkoye walo yangamba kao nangamba ema okimanyi ti ngenda kumulamu konzo otyo ogenda wa ngenda kumulamu okumala akaseera nkoye okunze oku bade ngenda chikuba nkoye okukoze sakono ozegera njagala genda ko kufuna kubya feeling koza feeling ogenda zija wa nti ngenda kudewa ba wange ataba bana baramu zinabe unya abana abantu abetu na kukubo baramu nyo kisembayo Aba singa siba lwadde by the way. Era aba protecting anyo obulamu bwabwe. Ekirala ekimu kubiraga nti they have a mission they are chasing. Naye nga mission ekyabalemye okuggukako. Abaana bakyasisa okwettanira opiira aba gavumenti ne bayita pinki.
era bayina zi boxes ziti mu rooms zaabwe. Boxes nga zijjudde mu rooms zaabwe, okitegeera bye bibeerayo. Kati abaana abo man ebyo bye byuku bya happeninga mu bulamu bwabo abaana, okitegeera bettanira obulamu nga bw'okiwulira. Tosobola mukozesa nga tolina kapiira, tebakulimba. They are very few. Era abo bemuwulira nti bakkirizo be bakako nga tebalina bupiira be babaalwala edda. Naye abo abaana abasinga balamu, abeerawo ng'alina missioni gy'agoba. Abamu babuvaamu, abamu babwapugulendingamu, n'omuwulira nga yava e Uganda yali akikubirayo ku sipiiki ku mabiito ku hanizi bajja mu Toronto Hotel nnaku zino akikubire bwayise wawa wasigadde balina kkona ze bebawangalira. N'akyapugulendinga n'afuna kaddiiro ke zishuwa n'alumbisa e Malaysia, n'agenda Indonesia, Thailand, China, London, bagenda mu nsi ez'enjawulo. Ne bagenda ne batundira eyo ne bafuna millions of money ne badda nazo wane Kampala, oba okitegeera. Kati gavumenti nga tennaba kussaawo mateeka geegamba nti bana nti bagenda kubasiba emyaka 15 bannaye, musooke musomesa abantu, mubaterewo embeera, muteekewo embeera ekugira abaana bano okugenda ku street. Lakuba bikyaganya akasente kaffe mutusokkalya programu ze projekiti zonna zonna zemuleeta muzeyagaliza mweka. Olaba ntegeddeko tunakulalira abaana bano baki abasawo mutibalina ssente bagenze ku Golden Strike, naye ng'emmotoka ezigenda otambuza abakungu mwazirese dda. Otyanga ensene kulembera kukuta Museveni erikifuula nenge bweti. Ebitasoboka no bisobokawo nnyo. Ogasanga abasawo tebalina zibagenda basasula nenge ezigenda otambuza bagenja okujja mu kulayira. Webali ne bajja omuyigiza ffe ne bazivuga ne bazirekanya mu kibuga bonna, oba okitegeera. Ebirabiri Kampala mu nsi Museveni gyafuga eri upside down kwetyo. Kati that is what is happening here. Kati soba nange abayisaga na mateeka kituufu mugayise kuba obumalaya si muze mulungi, teri yandigwagadde, naye mujja kubasiba mukowe nze babuulidde kubanga tebaliridde kuva ku nguudo olw'ensonga is the only way they have to survive. Owekitegedde ate obumalaya bukuumye bangi nnyo obutetta kubanga abeerayo ne bafuuwa enjaga yaabwe, banywa sigala, banywa walagi be basinga okulya bye bino wammanga, balya nnyo obunyama bw'okukkubo, banywa sigala, banywa nnyo walagi. Abamaleke ekisooka walagi obangamba bataasa empewo, banywa nnyo sigala oyo bakugume emibiri, then n'okubanga alikaali gasobola okugamba bebi yino wano nagikuuse etukula jangu okikebere gizire we feelingako n'ebisigadde, oba okitegeera okubeerawo ne bayita dati jangu eri fresh gogeno gisookamu n'ebirala. Kati so ebyo okufuna obukalukalu obwo bivaawo, oba okitegedde. And ekyokubiri zino loogi ezo ziraba abazimba zi loogi nezigestaus ne wala zimiruka buli wamu babaweerukaminze. Lwaki bw'otunulira loogi eziri wakati wa bwayise okuva ebwayise eri ku stage n'okutuuka ene bwayise wasemba nga kushidde Kawala, loogi zaawo zonna zibeera mu Bamalaya, tebasulamu abantu. Olw'ensonga nakolawo ku research kw'ekyo kintu, abaana bano buli raawundi gyayingiza omusajja mu loogi 15 buli 10 meka. Kati omuwala omu asobola okuyingiza abasajja bana ku 15 mu rumu egi gy'emitwalo 2, ate si yeka akola ki? Ayingiza kuba bafuluma, omulala akola ki? N'ayingira. Kati omusajja asobola okubeera nga alina bulungi bwe 10 naye ng'alinawo abakazi abeetundirawo nga 40. Kati buli mukazi asobola okuyingiza abasajja bana mu bulungi obwo, kitegeeza buli kalogi kasobola okuyingiramu 15 × 16 akasente bakafuna. Agenda okuzibya ekiro kimu wa loogi nga rumuzi 10 zimukoledde 3,000 mu kiro ekyo. So ng'ate bwe yandibadde asuza bana batambuze, buli mutambuze agenda bawa 2,000 rumuzi 10 gy'20,000. Kati bwe bigattagattamu ng'okuumira Bamalaya kikola kiri very profitable okusinga okuteekawo abantu abaana batambuze ba travelers n'abasigadde abaagala okusula. Kyovula ba ezo loogi eziri baazipalana zonna abo mu Bamalaya zonna baazituwala zonna zijjudde okwo baazitwala kyazi batwaza kinti badanyizi loogi bafunamu ssente nnyingi mu kubuda Bamalaya bano.
okusinga bana abasuze. Kale no kati government kitufu amateeka gazze naye mugenda kusiba abaana mukowe. So singa muteeka program project ne muyita abaana bano. Ne mulaba exactly what is happening in their lives. But we na kula bitu nakati sawa nyaza kumacha. COVID ya chuse chitu Bamalaya kati babukola sawa satu. Gwawo genda kumuli mugenda kola bali wali. Ena kula bebe wakira tula kuputeba ukukubo we wati. Obo chitegira. O Bamalaya kati mcha aliko mbudebo wa chino ngaluli. Muta aliko bagulo kufasaye mwe okumacha. Kumanga nao kafi kati ya makuata. Ida vena makupiti. Ida babi njajangu ya njawala genda kwebaka. Obo chitegira. Katibuli chiele. O Bamalaya wakukola misana. And it became normal. Obo chitegira. Chafuka chabri jo. Abantu okwetu nakati so ebitongole muyambibwe ke bitongole ebya private sectors NGOs nebidala mutuza abana bano mu bakunganya babude bude mulabe chichi dale chiba tuto ku ngudo economy mbi te wale milimu nebidala binji jo na abasajja aba support chiregeza mugenda kusiba abala banji mugenda kusiba abasajja banji kubanga abasajja bano okugenda nnyo ku kubo basupportinze nnyo abala bano bera yo kubasinga bayite babagula singa te bajja. Niyaba sanji ya babiri yunga wala saa kasi de taina mitu wale tana jikina cha zaka wala nienga soo kwa funding wa mtu walowe awaka samfu nagamu wae kanumbe wachili mbasi na mzaloji na achili da kukisenge ilagi nukubaiza nga achili da kukisenge chikazi uwe chitekira kale so bigena maso by the way zembabuli na fe fetu yu ogena because temunga atane emangoli mkugumbula Bamalaya nenda sibagula sibagula nkola research ni wangu wademu research tunamwe mika wengi nyo research method tuzita research method methodologies fama kula maulide nebidala tunajutuita research methodology methodology zezo nyingi muli mwemuli ne sampling at the point wendo kusampling kucho research ingako na hecho tu chepsembi ayo wajitengede nenga tuteka uongo wendo usoboka okumanya how this believe. Fedo kile vigambo vino kumanga tubamanyi mikwano ja fenyo yino baganda bafe tubamanyi nyo mwembele muzi esi za mwe temanchi ni kukro na chikena maso singa mtu alangu wa wude ya makungu wa government nemuulize mboze tubabulida nemuulize ku bigambo vya fe nemumanya what is exactly happening singe mizenga jino majika abinga damu guanga jagu wawo niyo kwa mwenyagaliza mweka au virozo mfoka sinze kubia wako watako kasamu fikenkoniza mwe temwagala kumanya na tusema mwete amateka nga gonti anakuatiba kuwa kusumia kwa kumineta chukula mbagaye mwujia kusiba haba antungwe chisoka wabwa chitegeda songa temu ino mkisa okuba kumakuma wachi ya wazoni basi galau temusa haba malau wamana temusa haba malau na ye imu soba kendeza mutuba nga tuina wakazi lusamfu abetu na mkawempe yoka 700 women gumaya wakazi lusamfu ya chitegeza nga basa mbagu wansimbi kata wakazi lusamfu wa soroku wanga babe nisa waba saje mituwali satu zengubulira waluwe mfembe jemanye tunda Bamalaya ni olunaku erabike yingi za basajja nabadanga kutupa za mazi batundanga box za mazi kampuni ye olunaku aso mne box za mazi ezuze chipe 12 muluza bane bere bazinyede basajja nenga muno bakazi 10 mwaka kiregeza basajja abakazi 12 basubira ku accommodating abasajja 12 on a daily basis nabaye baseko kati webuze kibuzo abakazi lusanvu babe sabe sawa sija bamekamu kawepe obo chitegede ikatusoba nange nemso keneza kwa bado lusanvu ne bafuka bisatu era wachilima musazo muwendo gwa betunda obo chitegera na yema temuja kugujao nga muri abana but they are educated they are learned they know gwa nyinga ya soma yali soma nyonga bo chulia nenga samba kwa simbi yina gwa manyi musao yava Nairobi yava Kenya nga musao nasi ali Kampala yetunda obo chitegera nenga abanaye yeche chigenda maso nze wasoma nuno.